Lunako lwaleo tuline mchala Sophie Nantongo. Tuogera ku music. Nga engeri gyakyuse. Ti ebigambo bye wabuli nga banange nfudde kakati ennaku zino byabuliwo nsijukira waliwo omwana eyayogera ekigambo banange nempulira nga kinene nnyo naye olw'okuba nti ye gye yakulira bugambo butono nga kiri okay. And it's the same thing happening mu music industry. Yes, and simanyi naye ndowooza nze mbadde nkugamba nti music oyo excuse me olaba tumwogera na music yoyo olusiki tuzibuwalira okwogera ekintu ekyo it starts with omuntu yennyini aluyimba afunye ekirowoozo nti kanduyimbe it starts ku muntu oyo yennyini ne gye yava ne gye yakuzibwa because bwe kibanga waliwo ekintu ekitakukanga gwagendo kiyimba kata ukijja kwanguyiro kiyimba nkwe example omwana yakulira mu ghetto sibuli yakulira mu ghetto sagala tugamenti ghetto omwana atakuzibwa bulungi naye nga yakulira eyonga teri amufaako kuba we ekigamba inzo kugamba ana noga nabaddayi tobuyisa atali kumwe najira oshitegera obuzito bwacho buli omunajira ati naye yakula akyogera kiretanga kugambye nti kirabe Olinga kuye ngalaba linga gambye kirabe so it starts with gwe sagala abantu tubagambe nti olw'okuba tuli mu music music w'abantu balalu music w'abantu babaseegu oba nti music w'abantu batategeera oba batayina mpisa and all that ate abantu bawuliriza music oyo yes. Naye ate Irene was staging a concert oba gwe noga nti concert ate ne bajja mu bungi exactly ateno ne batagenda yo kyenna tandikiddeko ne kugamba weebuuze lwaki olowooza nti bwe boogera abantu bano Sophie Nantongo Isaki Semakula Juliana Irene bagamba that's good music when you get the answer to that ojja kuba otegedde ekirala oluyimba luno luvuga emyezi ebiri todda duwulira Oko kuvuga emyezi ebiri nze saagala nkyesibeko nnyo because fenna bwe tutennyimba tukirekera Katonda yamanya you do best ng'ofulumya oluyimba naye engeri gye lunaatambulamu ate ekyo kya Katonda kyenga nti ennyimba naye lwaki bwe tuddako ekyo kyogamba lwaki lumale emyezi ebiri n'obanga mu butuufu tokyasobola dduwulira otya n'okutya Zigwamu mango supu. Kuba si kya buntu. What word should I use? Chikango omuntu. Bazisanyukira nyonga rakafuluma sinti. Nayo manya sanyuke ya bantu. Bantu baba bekanze. Omuntu asobola ku Geno gamba yasanyuse tewamulabye. Yagize Naye nga bambi. Tasanyuse nti okoze kya makulu. Nti oba okoze kirungi. Nga mu mutima yeekanze nti bannange onaakyogedde. Culture yaffe wano yeeyo twagisangawo era yeeyo. Problem gye tulina nti twagala okukoppa ebitali byaffe. Culture yaffe eya wano eyaffe eri very what's the word? Nsabike. Eyina ekitiibwa kiyitirivu. Look at cultures. Hey, nechiti wa chiti livu nyo. Katibani na febano. Bagala kuleta culture ziri. Zitaliza fe. Era kwa maika mbaba imba. Akugamba. Haba Jamaika bakola bati. Ata chitegede mujimushi. Mujamaika. Ochitegede. Beyonce. Tuwalabe Beyonce nga akakubye. Ewabwe. Fechetu itokuna mewabwe sikukunama. It's a lifestyle. Yes, abantu bano bamala omwaka mulamba nafuna omusana week says biri. Ngo yagala toyagala omubiri gwe gwagala omusana. Kyokka omusana gwafuna mu weeks biri ate gwa amaanyi nnyera mbiwulira wano nti bwe kujja n'amaanyi olusi ne gwokya ebintu. Gwokya California yonna. Kati nga kizibu okwambala ekintu nga kino. Nga jja kubeera mu kalega kubanga
ebera ne humidity nga nene sigwe guno gwaffe gwe tufuna ah walabye akagoye Beyonce kayambadde omusubuzi nga agenda akakubisaamu kopi nga bakaleete kampala wano abana nga bakesala kyenkugamye ekiro kusaamukanga mu mutiti tukoppa nnyo ate tukoppa bibi. That's the funny thing. Tetukoppa birungi, tukoppa biki? Tukoppa bibiri. Ebiba kunamya bayina ensonga zaabo okuvira ddala ku budde and all that. Ebitali wano. Fe culture yaffe. Osobola gimodernizing. It is fine. Naye togikola ki? Togisuula. Togisuula. Kati omuntu okuveri n'ayimba eze nnyimba n'omuwulira nga nze ndowooza it starts with you omuntu gye wakulira. Tosobola kubanga muggwe oli muntu eyakula eyatuuzibwa ayinamu ensonyi n'owulira emirembe ng'ofulumya ekintu ekyo. Kyokka ng'ekintu ekyo osobola okifulumya. Obadde oyogera ku dole y'omwana. Bw'oyagala okitaputanga bw'oyagala kijyayo. Naye ate bwe nkireka mu dole y'omwana era kisigala dole ya mwana. We can bw'owulira nga gwe obwongo bw'owulira oyagala. Kubanga ye culture ya fe nsabike. Sophia, nachala ke mengo. Omwami ya niyo yo wevyuma. Alwa. Mengo ku studio. Dr. T. Samu gaga. Oh. Na nambu zanga mwina equipment ya bulichika. Yes. Kata teba tukenti studio egenda kuchuka. Yes, tuina studio ya tuwe wa president we gwanga. Ngeyamba kubayimbi abagala okutandika. We wawo n'abatandise oba abalwadde abali established bajja ne bagyeyambisa naye nga ffe mu kugisaba twasabira oyo omuyimbi ayagala okutandika okuyimba so gyeri ayange eddukanyizibwa nze Sam Mugaga ne Dr. T. Etwagisabayo twafuna amaka amajja galirungujja yes so twavuddeyo wali webadde Mengo woyite Mengo then ne tujja erungujja wali ne twadde tupangisa. Kati tuina amaka agaffe. Mwagula. Yes. Lungujja wa wonna. Lungujja bw'otuuka waliwo hotel bagiyita Itania. Ekyemmanga. Awo wonna ne bw'obuuliza awo. Studio empya. Opposite hotel eyo Itania n'okkirira. Very soon tugenda kuba tutaddewo ebipande omuntu okubanga. Ushaw brand. Kati omuyimbi atalina ssente bw'ajja ayingira n'ayimba ku bwereere. Era kati luli nno tubadde tubajjako n'omutwalo. Tissue and water. Na ye kati, tetuchia abajako chintu chona. Okay. All we need is for you to come to the studios or register ringe you with us. Then we'll let you know udilo no imba. Nga tumaze no kutegira what kind of music you're going to do to get you the right producer. Okay. We don't use one producer. Chovola batu kugambo register ringe. Then we get to note. Weekend or tugenda kuba tukola kuba maybe abakola hip hop we get the different producers abayamba ko mwecho ne bajja ne baba recording kuluna ku ngalu mu mufuna abana ngabameka abaregistering olunaku lutono abana banji basinga olunaku wanje kale mu mwezi mufuna abaregistering ngabameka mu mwezi tusobola ku registering abana ndoza nga chikumwatanga akati buli omu muyimbi bonna baagala. Kyetuyambako bw'otuuka awo abasinga bajja nga baagala naye nga bambi tebakola ki? Tebasobola. Naye nga n'abasobola ate nabo bangi. Mubagamba nti kati tosobola. Tukuyambako, we guide you, but tetukukaka ku following what we've guided you with. Fe tukuguidinga ne tugamba kitufu oyagala okuyimba naye it is not your thing. Ani abasasula. Osobola okugezaako kino. Waliwo abazze nga bawandiisi balungi ate okuyimba ne kubalema. Okay. So we have enyimba tuyina enyimba nyingi nnyo era abayimbi abasinga bajjawo ne bagula enyimba z'abaana abo. Nabanga ye instead of kuyimba saze wakole ki? Awandiike. So we guide you. Tetuli ku bayimbi bokka abakubi b'ebivuga abagala okuyiga studio production mwenna mujje mwewandiise. It's not all about kuyimba kyokka but anything concerning music. Ani abasasula ku project yeyo? Fe tetwagala kusasulwa. Tetwasaba nga twagala kusasulwa. Twayagala tuteeke ettaffaali ku music industry. Kyekintu music industry ndowooza kyekintu gavumenti yaffe eno kye yalwawo. Okutegeera n'okuba nti batuyamba. So
Awo ate federation kuba sibalaba yo. Federation eno. Tolaba yani abayimbi obanze. Igwe. Ah, kirungi nnyo okwegatta ku kintu. Ebyaddala nkyogera nnyo buli lwe nfuna opportunity. Musicians have been used. Mu ngeri nnyingi, oli ajja n'atondawo ekintu naye nga yina ky'ayagala okukola ki? Okugusa. Kati nga nze omuntu n'enkoowa okubeera used. Ne taking a step back nsooke neetegereze. Yeah, that is it. Ensonga lwaki siriyo kubanga ozze obiwulira kino kiri kino. The World War Federation zendala ezasookawo weeziri mu mateeka. You know, so obutakonfusing ng'omuntu n'ogamba nze ng'omuntu n'engamba take a step back weetegereze. After all, it is a federation. Bwenebeera nga ntuufu egenda kubeerawo forever and I'll be free to join whenever I would wish to. Naye nga bo ebaweereza eno ewamu abayimbi mubakolako. Yes, yes. Kino ekyaffe tekirina we kikwataganira na federation and all associations. Actually, we tell them because ekintu ekituufu kiri nti omuyimbi yenna oteekwa okubeera mu federation because ye body eba ekutwala. For you to be recognized. Ye body ebe kola chi? Yebe kutuwala. Na ye tuchibale kira. Bo, okusala u. Whether to join or not. But we preach the gospel because chechechi ino kukolewa. Tuwa ulira wali yoko ka stimulation. Wena yoki da kone Eddie Kenzo yangati. Akasenta ako kakufuna angaloni. Nchi njagala kwe kula. You are highly qualified. You are a legend. Bwe nayogerako ne woyogerako n'abayimbi abato bo bagamba waliwo sente zagabanwa abamu ne baba waffe ne batatuwa. So tetumanyi kiki bakuwayoko ka sente. Ate nze ataliyo n'akafuna ntya. Nze ataliyo n'akafuna ntya. So bye nkugambye nti sometimes it's good to take a step back. Wetegereze olabe. Ebintu bino bwe bibeera nga biri straight. Of course, oyinza okumba Sophie Nantongo sente. Oziwani. Bwoba ozimye Sophie Nantongo, then kitegeeza ono omuntu ate ye tagenda kukola ki? Kuzifunira ddala. But I hope gye ziri because nange mpulira biwulire nga nawe bw'obiwulidde. I wouldn't want to comment on hearsay. Naye nga singa be, what are your goyagala okwetereza kufaanana kutya? Okwa industry. Okwa federation. Because it's a body that is very important for your career. From day one nchogera ningamba federation tujetaga nga industry but let it go through the right procedure for it to be a federation nza wendi buli lotandikira ekintu kunsobyo yagala toyagala kinogwa kubanga byonna ebize bibawe bikyezikebize bikola bantu bava mbanga ne bagamba fe federation eri munsobi ya yeah. Eri munsobi. What do you think goals that federation ya janeberawo bwe yamala okubeerawo nekola associations federation ya sanga Uganda Musician Association let exactly. Me mark you right yes. Yali ekulibwa wa ikibenda na ajivako singi najja yes kati ne waberanga waliwa Uganda Musician Association ne federation ga wedi now let katika nkubulire mu mateka agafuga Uganda there is a right to associate yes Chitegeza association tebeeretya emu umajeri and other associations kadongo kamumbi these uma and all these other associations zezino kola federation ochitegera all associations zezili one all that nezironda mu abagendo kola federation those that will that will federate but with this federation yo yajjango rede federation Mumanje yava. Yo ya jangore de federation. Nekola associations. Ezayo. And zinozo nazona ezasa angibuwa uneziba angazote zichari association. Simanyina jebiya gwera. Sindi achari wa federation. Maybe no, sindi wa association. Wa association, sorry. Yes. Sima, obe achari wo. Eye ya mchala sindi. I think weri. Weri because... Weri. Gwagwa wa association. Anti kati nkujira.
for you to be part of the federation oteko kuba in association mugwa buchandi badde togamba ntinze sirina association mwendi ni mu federation, that is wrong. Oteko kuba ina association jolimu association yeyo efallinga under federation eri eba ya syndical representative ku federation, that should be nzo obuzibu bwange wembulina is starting everything on the wrong point. Gwe gamba nti ze federation no wamba and then no kola obukiko the associations obubo then that kino already kiki kiba kifu era kijja kufa because you've started on the wrong foot. That is what I believe. Well, we've seen artists banga deni tubalaba mu projects tubonga nawe ne tubalaba wa ne ate tugenda kuddamu okubalaba ngebintu tebitambula bulungi. What do you think Uganda entertainment industry bayinza policies bayinza kola chi okula nti bagitereza banga yote belanga ko organized. It's an entity that has built itself waliyo kuzi omwana yali yekuziza kuno omwana nebe mama enda tawe bafa na yeye yekuziza bambi avuddemu nenga akuze bwati obwati goloza anti bandi kuziza batya policies structuring as entertainment sector. It is an entity that etategerwa bantu abasinga obunji, that's the fact. Naffe kenyina abajirimu policies temuzimanyi bulungi. It's different being kuba ne talent. Then wabawo ebibatwala the policies zogambye. Kati naffe kenyina abali mu kintu. We do not know policies ezifugaffe. Structuring. So omulimu ogukyaliwo era omunene ddala is government etutwala okututegeera kyekisooka. Because you can't rule what you're to take it. Manga ku URSBA waliyo katebo kago. Government tesobola kufuga cheta tegeera. Nebo ministry ya gender waliyo katebo. Obojja kufuga nga gwe bolowooza nayo unzike nga banyini kyo tebakoze eki tebakitegeddemu. A lot needs to be done. Naye naffe we need to understand ebintu bibiri. You can be talented naye nga tomanyi policies. Policies and all that. Naffe abali mu industry, the musicians and abantu naffe ate kitukakatako okutegeera policies za government zigamba ki era zikola zitya nawe obere mu kintu ng'okitegeera oba najja okuteekako omusolo ng'omanyi manyi tewali kisinga kunsanyusanga kuba nti Uganda ng'ensi ndoza universities zaka jazi tandike okusomesa short courses mu entertainment. Nasoma ko film, Sister DPM akereri ya tusomesa. Na yete tulina masomo, faculty, nti faculty ya music, entertain, kale music, dance and drama way. Na yeo kustructuring a policy, nti ono muntu, lawyer ya kuguka muchi mu entertainment sector. Exactly. Just, you've given a very good example. Abantu webaso mama teka balo yangabo I hear ba specializing no sango nungali criminal ngoyo kafulu no sango nunga ate immigration yes you know ngoyo lo yabagamba muchino watabu mu civil mu criminal ate koze soli oba bagatte because chigweno oba kwa situ ina ku course ya entertainment. I don't know for sure. Kwanga abo be bantu abayinza okuyambako okutengeka n'okusengeka entertainment so sector. So edi eddibu nga likyaliwo. We still struggling. Naye it's nze kyendowooza let us start. Ffenna okwetegeera. Government etutegeere naffe tukole ki? Government etutegeere nga tetutaddemu politics. Wabula understanding the music sector nga we bategeera farming nga we bategeera education because omuntu bwatandika okusoma bakutandika okusomesa nga tebamanyi nakyo oli wagira oboli wera opposition so it starts with feke nyini kwetegeera naye kati ekiriwo nze Sophie bwemba njagala sente nga nefula kitegedde nga nzija because nayimba era bwe baogera nti Sophie Nantongo oyo yayimba it's different. Osobola kubanga oyina talent era oli muyimbi wa amaanyi ne when it comes to governing and all ebintu ebyo atenga
Nga tokola chi? Batugobye naye mbadde nkyakuli mu nnyo. Katoza ozako what are the plans? Mbadde njagala okuwulirako nnyo projections eza concert. No, for me, it's ngai labo enkuga. Projections a concert will come back. That will be another day. Saba, manyo jia kunchaza. However, now, let people go scream my new song. Twagala Win is out. Twagala Win balu tuweko nga tumaliza. Yeah. Bantu bagende balu labe. Jeruli kwa my YouTube channel. Amanyaga angetegachu ukate mjia kusanga yuchidala genyini.